Aleluya, aleluya. Mukadde waffe, Ssaabasumba wamu n'obukulembeze bw'Eklezia bonna. Mukadde waffe, Katikkiro yawummula musukulumu Joseph Mulwanyi muli Ssemogerere n'obukulembeze okuva Emengo bonna. Ssebo Honorable Minister wamu n'abakulembeze okuva mu gavumenti yawakati mwenna. Bakirisitu bannaffe mwenna. Bassebo ne bannyabo omukama mulungi era obudde bwonna. Nange nsaba nzikirizibwe nga te ddoboozi lyange ku maloboozi gonna okubayozaayoza okutuuka ku mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo n'okubaagaliza okusanyuka kwonna. Ssaabasumba yakyogeddeko nti ennaku zino abavubuka basanyuka paka kuwulira bubi. Mbaagaliza essanyu ery'amazuukira era ne obubaka obwa Mukama waffe mu kuzuukira bubukale mu ffe, tweze obujja mu kwagalana, mu kusonyiwagana naye n'okusingira ddala mu kutambulira mu mazima n'obwenkanya. Ekyo nno kitufuule abakatuliki abalungi abasaanidde okusembera ku mmeeza y'Omukama. Njagala n'okutwala omukisa guno okuyozaayoza Ssaabakristu mukyala mwaka munnange, tukwenyumirizaamu nnyo naddala ffe abeegayaaza. Yogaayoga nnyo munnaffe nga naffe abeegayaaza bwe tuyogaayogera wamu naawe. Kantu alina omukisa guno okusaasira famire ya mukadde waffe Gerard Mayanja ne maama wamu ne Mayanja famire yonna omwonga mwe muva muganda waffe Joseph Mayanja amanyiddwa nga Jose Kamilioni, Douglas Mayanja amanyiddwa nga Wizo, Pius Mayanja amanyiddwa nga Palaso n'abalala. Olunaku lwajjo baafiiriddwa mutabani waabwe mukulu waffe Humphrey Mayanja. Tubatuusaako okusaasira kwaffe, tunyolwamu nammwe era tusaba Omukama abagumye mu kaseera kano akazibu. Obubaka obw'amazuukira Ssaabasajja Kabaka yabutuwadde era nange nja kwesigama ku bubaka obwo. Sijja kwongera mu kigambo kyonna era sijja kutoolako kigambo kyonna. Mbaagaliza amazuukira ga Mukama waffe abalungi, Omukama abeere nammwe. Weebale nnyo Honorable Kyagulanyi, omwana wa Maria.